nakintu kibaddemu katonda bro ebyaddala kubanga nze mbadde nudde okukola show emyaka giweze ng'etaano naye ate kati ate abantu baneze nina kukola nga bivulu ndowooza okitegeera kubanga abantu bajja e Kampala ne tubajjawa ne tubaleeta e Kajjansi kwega mukama mwebaza nebaza abayimbi abayimbi babadde buli omu ajja nga okitegeera bane mwebale kunjagala munyongedde amaanyi simanyi na kumanya nenga saluti papana tulina omudansi omugoi bane tusuubira okubeerako naye rita tetumulabyeko tugeza okuwulira nti ate bizeubi akwatiddwa kati kino kyo njagala nkiyiseewo bannange mu ngeri ey'obwetowaze muganda wange Roger Lubega ne mwanyinaze Spice Diana bannange omuyaga okugenda obbalumba bwegulubalumba kujjako akasolya mukendeze obusungu n'empisa ezitali za buntu olwaleero ebadde sho yange waliwo omwana yagaana okubakolera ku sho yammwe ewedde yali ennungi ennyo bwe yavaayo ne mufunamu obukuubagano obutono obw'ebigambo mukutte omwana wa buwala mumutuusizaako amaanyi mumukutte okukakasa mbu muli baakabi okwata omuntu oba toli waakabi wabula oba olina omutima gw'ekirogologo omutima ogwo okitegeera omutima omubi mukutte omwana wa buwala oba mumukozeeko gwa buliisa maanyi oba mamukozeeko kiki bajjeeko amasimu ge bamuwambye buwambi bamukwese olunaku lwa sho yange ng'ate Rita y'omu ku babadde bakulembera kayogulafe wa sho zaffe bwe balabye mbu leero sho yaffe Roger lwaki olekerawo Roger lekerawo obutanjagaliza bro lwaki olina omutima ogw'obutayagaliza musajja gwe bro abansa basajja mmwe tubeesonyiwa neera ne mumala ne mutulumba ate nga temusobola radio yabagamba temulisobola temujja kusobola temulisobolangako mbabuulira mwatta omuntu iperetwa we did not react netumanya nti no bano baganda baffe naye gwe muno yakwogeddeko muno tewakoze sho ne wabaawo ebyabuzeemu n'omukwata n'omuteeka mu kkomera n'omusuza n'omugala agende abeere mu kkomera ebbanga lye nga gwe watta omuntu ne tukulaga nti naa ne tukuddiramu muganda wange kankubuulire that is not good that is nina abantu nina amaloboozi g'abantu nina lisiti y'abantu ng'oli agamba Roger buli jja ŋŋamba si kuba music wo bapurezenta abantu naye nga nze nabireka kubanga tosobola kulwanyisa muntu katonda gwe yakola ki Roger ajjukiramu gye nnakujja otegere ettaffa lye nateeka ku bulamu bwo toddamu kunnwanyisa toddamu bro ntwayinza obbalaga one love ebbanga lyonna nefo you want to destroy me nga nze nabajja gye nabajja ne mbaleeta mu music uganda bannyabo ne basseba abakulira security ne police mubereko ab'amazima batata baana ba maama kugamba sente kubanga amateeka ga police gagamba oba amagye we keep law and order ne bannange uganda yaffe eganya okukyuka olw'obuntu olw'abantu abali mu mateeka nga bagakozesa bubi oba abantu abali mu bufuzi nga mubukozesa bubi tosobola kukwatya mwana wano n'omubuusa poliisi zonna eza wano n'omutwala kitegeeza waliwo enguzi enguzi nnyingi we burn you enguzi tujooky omuliro ogamba nze omanyi nesonyiwa nnyo abantu baffe naye bo ne bwebakola akantu akyo nebayagala tubeere involved ne bwaba ayogera bigambo ayagala tubeere nga involved gwe nooba tomwogeddeko baagala ebigambo by'obunafu babiteeke ku ffe baagala okunafuya ebitone katonda byatuwa biggweewo batta rediyo tebaagala bayimbi baakabi nedda nze empisa za Roger nayagala omuntu atali ku sayidi yange aveeyo oko yabyogere nga nabaleka Gravity n'avaayo si ye yekka abantu bangi bavuddeyo mwanyinaze Spice jokiriza abasajja bukukozesa nsobi iwe beautiful baby tukwagala nyo nemizwa tumwagala gwe tukimanyi si gwakola obuzibu naye abantu abakuliraanye baagala okubinsana naffe nga bakozesa gwe mwanyinaze wegendereza abantu abo sho tewedde Rita bamukutte bamukutte bubi nnyo era banyabo ne bassebo let Roger
and a spice free Rita dance for that poor girl.